Nabiyullahi Isa alayhi salam nti yali atambula mu ddungu. Nabiyullahi Isa alayhi salam ddungu ddene lyagagavu, n'agwikiriza mukulu Ibilisi, Shaitan Ibilisi yennyini oli senkagale kabaka, so siwe n'abakozi be. Nijjukira nti olunabbi wa Allah ategeera ebintu bingi, yamanya nti ono Ibilisi ng'entu yozimuyitamu yeetisse emmaali etagambika, yeetisse emmaali emigugu ebisawo binene ensawo ttaano, naye nga bw'otunira zeetisse olaba ali ku buyoleke ziizito waggwawo nebeera musa. Mukulu Ibilisi gye bali tikali kiki ngenda mu katale emmaali ng'ekumenya. Kati n'amubuuza enekuti erimu ki? Eyo mulimu hasad nsaalwa te ti omu mulimu nsaalwa kyogitwalira baani bamasheikh ate bagenda nakuyomba tegenda nabamala bamasheikh mu nsi yonna be basinga okuba n'ensaalwa ku basheikh bannabo mu nsi yonna ensaalwa esinga kulabikira mubo. Abantu bangi bakwatibwa ensaalwa bannaabwe abakyasinze okuba n'ensaalwa basomi bayirimu. Basanga olina hafizi wakusaza etalawiya ku muzikitu gwe, oyo mwana tamanyi Kurani ne makhariji ge si malungi. Hafizi okugamba nti hafizi gundi asoma bulungi Kurani omugirangako enkofiira lwaki abasaza jjuzu era ekivaamu nga tanikani lwaki jjuzu nnamba akendeezeeko. Osanga hafidhu al-Qur'an n'oyogera ku hafidhu olina kugamba nti amanyi Qur'an ng'omanya ayine niye ennungi yakulaga bulazi nti abo bonna bwana nze ndi wano ng'oleeta obwo nsaalwa esinga mbasomi bayirimu kiki sekagundi yabasomesa nti otalina kyamanyi basomesa biki mulina bunonyi budde bwamu amakulu eyo vaayo ojje wano ensaalwa so ng'ate be basomayirimu aya z'ensaalwa baazikwata ahadithi z'ensaalwa bazimanyi n'obwe buzibu bw'ensaalwa yennyini gyeraza gyeggweera bwe buzibu buliyo